Abayizi ba Kakungulu Memorial School e Kibuli batuuse ku ssomero ku makya ga leero n'ebikopo bibiri bye baawangudde mu hoki w'abalenzi wamu ne handball w'abalenzi. Bano baaniriziddwa omukulu w'essomero Hajjamiru Buwembo abadde abalindiridde ku ssomero. Badde za East Africa naye twatadde ettaffaali ku ggwanga lyaffe nti obuwanguzi bwaffe bwagasse okulaba nti Uganda yabadde overall winner mu East African Games. N'essomero lyaffe okutwaliza awamu tetujja kusigala kye kimu kubanga mukimanyi bulungi nti ministry yaffe tugiyita Education and Sports nti ebyenjigiriza bitambulira wamu n'ebyemizannyo. Katonda bwanga embezi yaffe omwaka ogujja ttiimu y'abawala twazeemu tugenda kuddamu okugizimba buto tusobole okulaba nga omwaka ogujja tupreparingira ekikopo ekyo ekinaabeera mu Uganda. Abalala abatuuse olwaleero be ba St. Mary's School Kitende nabo abaawangudde zaabu mu mizannyo gyonna eina gye beetabyemu omuli omupiira gw'abalenzi, okubaka, basketball w'abawala owa 5-on-5 wamu ne basketball w'abawala owa 3-on-3. Bano ebikopo babikwasizza omukulu w'essomero Dr. Lawrence Mulindwa n'omumyuka we Kireya Mulindwa. Ekirooto kyaffe kwe kulaba nti nga St. Mary's Kitende mpozeranga wala ttiimu ya Vipers Sports Club nti esobola okurepresentinga Uganda ng'etutte National Championship. Kati kikyabula mu nki w'omala okuwangula zino empaka, what is next? So kati kye tukonsentratinzeeko nnyo kwe kulaba nti tufollowinga abaana baffe bano ne baba bavudde mu senior 6 okulaba nti tubongerayo, tubafuna universities ezo eziri active mu kuzannya emizannyo mu Uganda ne wabweru wa Uganda okusobola okubayamba okweyongerayo nga kinnoomu. Do secondary school nabo batuuse nga bukya olwaleero nga nabo bakomyewo n'ebikopo bibiri okuli ekya basketball w'abalenzi owa 5-on-5 wamu n'ekya basketball w'abalenzi owa 3-on-3. Akulira ebyemizannyo mu ssomero lino Hakimu Ssebunya ayogedde ku buwanguzi buno. Twakola nnyo. Of course some abazannyi baffe twabali training nga twabasigaza ba last year, so ttiimu twagyongeramu amaanyi ne training n'okwetegeka. Abaana babadde wamu ne bakoci bakoze nnyo n'administration ekoze nnyo, so tuyanza ne teacher waffe tuyambako ttiimu ekoze. So y'ensonga lwaki twangudde bino ebikopo ebibiri ku lwayo buddo ss ne Uganda. Uganda yakiikirirwa abayizi 13 okuva mu masomero agasukka mu 20. Empaka eziddako zaakubeera mu Uganda mu bitundu eby'obuvanjuba bw'eggwanga. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.